Mugaga. Mana, work a job, man, every Koran be no virabi. Mugaga. Yes, please, come in. Onchai, what's your name, Sam? Banachamas and a toja. Yes, boy. Catola, wow. How are you, Gramono? Anyway, Castor's at a five. How are you doing? Seriously, you look good. Thank you. Only not a very good summer of a cavity. I'm trying to think to him, just imagine an opportunity to make a better thing. So, come and create your cup in your I'm going to go to the house. Mulabia kusimu ya manager ya mgagon. Kubagamba ina simu jalese wano na yakumi ota jale na njozeza na esirabye kusimu. Simu yange na jalese wano. Sagala kwerega namwe mumpitire manager wa jalese waka. Ngari jo ina simu ebiri. Naze ne simu ezo biri. Yano ite manager ezo. Manager ka muite. Muite na ezo sirabye kusimu mugaga. Already na bade manager. Ushibeya bade musimu motoka. Ezo sirabye kusimu. Bavunanizwa. Tewano tewabadde obubbi bwakike ekyo. Simu yange ni jeta. Ee manager yangu. Wangu. Tetali mu. Abaye buzibu ki? Ee manager kya gamba. Gwe manager wano. Netage simu yange najire se wano. Simu kye buze. Yenkana nini? Aleo zeze motokeri. Oh, no. Emaruka nza ajozeza simu. Ajozeza na. Mbadde bo omusebe. Simu yo musajiri. Sinalaba ku simu. Buno mulundi gwa kubiri nge simu za basajja zibula wa. Actually, I'm going to go to the office. Are you for real? Yes, for real. I love you so much. And you're going to go to the house. And you're going to go to the house. Yes. You're going to go to the house. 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 I remember the old days we were at school. Then I'll be my own cool. And I'm glad I'm going to jump.
kwanje cyara birozo byache ate simaina chingena kuza kataka limtekaweddeo mkwana ate nje ngede kumlimu gabulijo mbani yango ngagale se motoka e shabade changisamulonyi naji kwa sanso joza ange sikoze bubi ninkola mlimu gwange gwa koza chi koza motoka nyoza imalegwa mgaga akomao manyale se kasente kangi agendo kwetole motoka ajirabye nyiride bulunji ayingira munda ambuza esimu yeriwa namugamba isimu chi tili ale semu motoka esimu esimu tajiraba namugamba kama wange sinalaba ku simu zenjozeza motoka ngabwe nkola sinalaba ku simu gaganga abiwambu yanga gamba yagale simu ye tuba ryanga gamba yagala manager manager yanga jja ale bibudde mwecho manager ambuza simu eriwa mugasina simu Ngame taga kudamu kundaba kumulimo. Mufunza angobye. Echi? Mangobye mkwa. Katuo tugenda kubera uti. Tugenda kula tuti. Ugenda chikolote. Nibirozo byonsanzemu. Kadi chicho zako bakukuru. Chakufunza kera kunonya mulimu sinza kutula. Na yesi mayi wangu ndatandikira. Katuo ogenda kunonya mulimu chi. Nakuyiya omusajja kyo neche nagwako kasama nga nina kye nyingiza awaka ekitubeezaawo. Eki? Kutereera. Kijja kutereera. Ekyokunakuwalirako nsooza busoozi osindika eri. Wandize ne tuba nesalaasala amagezi nga tuli babiri. Yes, members, mwabale kwa attending a meeting, manyi sawa zino mburi omu, afunye rafa idea kuchi, chetukuli ya dalanga company eno. Meeting edako, tuja kuba tubategeza geza di, le mungina okuyingira mu field di, mpozi ndozo kubanti, no mrunji wako tuja kubela na mkama wafi. Gowe nango liye yo inzo kubango inacho webu, za chota tegede bulunji wano, chasubulu kuba, ngena bawe namba yange, okubako, no buza chonacho ya galo kumanya. Mstegende so ndoza abaina muwandika musoro jitwala non kubirako ngo ino cyo kwebuza cyonna it is 0759 0759 69 5124 yeah ndoza checho so thank you for attending to this meeting we meet next time Okay. Amedrini? Yoli? Yandise. Yebaleko. Kale se. Hey. Yebaleko se. Kale. Andi bade nenye bidomole bende tamazi. Naye shidi. Uwakalozo kundetira amazi. Omuntu gwe nagambye kumacha. Ninabe mbadde ntwalira ate omutumu abantu babaddeyo bangi naye. Nze munange mba nawe ndagola bankugamba ekintu obudde nga bukyali. Kitegeera naye kati tetumala nnyo obudde bimpe. Ngende nga leete nga bukyali. Kati kale kandete kati tolina bisanikira. Aye bisanikira abaana babisuulasuula dda mmwe bamu ababisuula. Naye byange tera okubikomyezaawo kale. Nee yangu wakwanza ina wendaga. Ina wolaga. Neka chobwe madu de wambili tendekao. Amazi awangi taga ina bela agweru. Yangu wakwanza njaga ingiza munjundi oke mfeo. Kale kanyangwe mamedu. Mwami bogero mazeno otuka? Mazeno nzija mkwano. How are you? I'm fine. How are you? Jebali ko. Kale sebo. Na jebali. Po
mpola mpola. Naye nga tetunagenda maaso kansoke tufuneyo ekyokunywa. Waitress! Naye eyo mugamba ki? Oyo fine. Emirimu? Naku zino. Ekyamazima tugenza okukwasaganya. Tweteyo ku kyokunywa ndeti. Nze ndetya Pepsi. Nja kudda. Wabiri era nga mama ebifo bikyali awo. Naye ekituufu kale sijja kudda lwa nsonga. Kye mbadde njagala kasita nkifunye kiri wano nange. Abaddewo ensonga ng'eri strong mpulira njagala gikugamba. Naye totya nti oba nsonga ki tetiisa. Tujja gimaliriza ate bulungi. Ono yabaddeyo? Okay, kale. Weebale. Thank you. Okay. Songa ki eyo? Ky'ogamba gwe tosobola kiteeberezaako? Nze tali malayika ntegera ddi ky'ogenda okuŋŋamba. Ky'ogamba gwe luli we twali mu meeting tolina kyewala? What? Nuno nalaba meeting, nenda baba kuzibona nga batudde kiki ekyagirira.